Abatuuze ku kyalo Mawota mu ggombolola y'e Najja mu Buyukwe District basattira oluvannyuma lw'ebigambibwa okuba ebyokola okozesanga abakyala nga n'abamu ku babba baabwe bafudde mu ngeri eyeewuunyisa nga kati omuwendo guweze gw'abantu 7. Yusuf yalootanga ng'ebinywa 11 ne babutuuma Ssekaloteera yakakana abadde Katikkiro mu Misiri naye abavuunuzi bano ne baba abakyama. Amazima kiri nti waliwo ekiri ku kyalo kuno. Bano okwogera bino kiddiridde abamu ku bannaabo okukwatibwa ne baggalibwa ku poliisi e Lugazi nga kigambibwa nti babadde bakidde enju y'omutuuze munnaabwe gwe bateebereza okuba n'ebintu bino ebimamazeeko emirembe ekiwaliza addumira poliisi y'e Lugazi okutuuza olukiiko ku kyalo. Bategeezezza nti okuva munnaabwe bwe yasenga ku kyalo kino bannaabwe bafa mu ngeri etategeerekeka ng'ate abakyala kigambibwa nti bafuna ebizibu ebitategeerekeka. Nze bba wange yafa yandeka n'abaana n'olubuto naye neebuuza ki ekinkozesa buki ekitundu kiri wali tusigadde bannamwandu beereere tetulina buyambi bwonna. Mayanja agambibwa okuba nga yaleeta ebitogomya abantu ku kyalo annyonnyodde ku nsonga eno. Ensonga eyogerwako si ntuufu era ab'ekitundu nga bowulidde ebawenankani ebigambo biva mu kuloota. Olukiiko luno lwetabiddwako abakulembeze omuli ssentebe w'eggombolola lino Dickson Kibuye ng'ono yennyamidde olw'embeera eri mu kitundu n'akubira abawotwala abasawo b'ekinnansi okusitukiramu. Biki bye tusalawo okukola wakati mu kusoomoozebwa kwe tulina? Tusobola obeera n'okusoomoozebwa n'ekitwawula ku balala yeki kye tuyinza okukola wakati mu kusoomoozebwa? Adumina poliisi y'e Lugazi Alex Wabwire agumbudde abatuuze olw'okulowoolezanga mu bintu ebitabazimba ate nga bimenya amateeka. Naye tuzze bwe balina obuzibu bwe batuyise tuzze twogere nabo bo bakoze ekisembayo ne bakola ki? Marvin Museyeye yakusakidde eggulire lino Crab Kede TV.